Bwetwogerera kati Banamagye nabo bagase ku bannayuganda abangi bwe batyo ne bayimbira His Excellency akayimba ka Happy Birthday. Olunaku olwaleero the elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine aweza emyaka egy'obuto 42. Twebaza Katonda olw'obulamu bwe, twebaza Mukama olw'okutuwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine omukulembeze omulungi atwala Uganda mu maaso. Bannange tusiimye nnyo buli alina kyataddewo, buli eyayegase ku bannayuganda n'ayagaliza His Excellency the elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine obubaka bw'amazaalibwa obulungi. Tusaba Mukama eyamutuwa amutukuumire ddala ebbanga lyonna era twebaza Katonda. Era twebaza Katonda eyatuwa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Kulwa Katonda n'ensi yaffe tulina okukkiriza n'okusaba nti tujja kuba banjawulo era tujja kutwala Uganda mu maaso. The elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine tuli mu Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine gwe tuli naye baganda bange, mikwano gyange teri agamba yo olunaku olwaleero lunaku lwa ssanyu, lunaku lwa ssanyu. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine the elected president of Uganda ayibwamu ne bannayuganda. Banange essanyu gyereere eno kyenyinza obbagamba era kyenyinza okubategeeza nti ne Banamagye bakimukidde. Banange mwebale nnyo, tusiimye nnyo, mwebala kwagala His Excellency elected president of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, mwebale kumwagala, mwebale nnyo, tusiimye nnyo obubaka obw'enjawulo. Kankulage Banamagye ate nga bakoona dansi era nga bazinira omukulembeze w'eggwanga. Amazaalibwa malungi ni banaye mutukoze ejikwata tugenderewo. amazaalibwa malungi Ulinde eddoboozi. Amazaalibwa malungi. Make a wish, Mr. President. Mwana tukwagaliza amazaalibwa malungi, Mr. President. Tukwebaza emirimu gyonna gy'okoze mwana. Webale kwagala nnyo nsi yo Mr. President. Kuba buli kimu wali okirina ttaano nga obulamu bw'olimu bwe twali twegomba. Era nze kukakasa Mr. President ku bulamu bwe wali olimu. Singa nze yali abulimu nali sisobola kujja mu politics wa Museveni ono ow'okwegoba. Nkubuulira bya ddala. Ne bw'oba wasobola okulekawo obulamu obulungi buli omu bwe yali yeegombye, buli muvubuka na buli musajja ali mu eno ensi obulamu bwe yalimu bwe yali yeegomba. Kuba wali wakabi ng'oli sita, ng'olina mmanewo, ng'olina famire ey'akabi. So bwe tukulaba ng'osobola okusulawo ebyo byonna n'ojja obwange obutunuza eggwanga lyo, kitulaga nti eggwanga lyo lyetaaga nnyo n'okusinga buli kimu. Eggwanga lyo lisinga ebyobugagga byonna bye wali badde nabyo. Eggwanga lyo lisinga abaana bo, eggwanga lyo lisinga mukyala wo. Kitegeeza eggwanga lyo likuli ku mutima. Kyova olaba tusaba nnyo Katonda mwana akukuume ng'okyali mulamu, akukuume akwongere n'amagezi amangi tulabe nga tununula eggwanga lyaffe lino. Naye nga tukwagaliza amazaalibwa amalungi Mr. President, byonna gy'oli boyi weeyagale. Kuba buli kimu kye weeyagala wakikolera ttaano, boyi mumwagaliza amazaalibwa malungi Mr. President. malungi ni banaye mutukoze ejikwata tugenderewo. amazaalibwa malungi Ulinde eddoboozi. Amazaalibwa malungi.
Make a wish, Mr. President. Mwana tukwagaliza amazaalibwa amalungi, Mr. President. Tukwebaza emirimu gyonna gy'okoze mwana. Webale kwagala nnyo nsi yo, Mr. President. Kuba buli kimu wali okirina ttaano nga obulamu bw'olimu kwe twali twegomba. Era nze kukakasa Mr. President ku bulamu bwe wali olimu. Singa nze yali abulimu nali sisobola kujja mu politics wa Museveni ono w'okwegoba. Nkubuulira bya ddala. Ne bw'oba wasobola okulekawo obulamu obulungi buli omu bwe yali yeegombye. Buli muvubuka na buli musajja ali mu eno ensi obulamu bwe yalimu bwe yali yeegomba. Kuba wali wakabi ng'oli sita ng'olina mmanewo ng'olina famire ey'akabi. So bwe tukulaba ng'osobola okusulawo ebyo byonna n'ojja obwangu obutunuza eggwanga lyo kitulaga nti eggwanga lyo lyetaaga nnyo n'okusinga buli kimu. Eggwanga lyo lisinga ebyobugagga byonna bye wali badde nabyo. Eggwanga lyo lisinga abaana bo. Eggwanga lyo lisinga mukyala wo. Kitegeeza eggwanga lyo likuli ku mutima. Kyova olaba tusaba nnyo Katonda mwana akukuume ng'okyali mulamu, akukuume akwongere n'amagezi amangi tulabe nga tununula eggwanga lyaffe lino. Naye nga tukwagaliza amazaalibwa amalungi, Mr. President. Byonna gy'oli boyi weeyagale. Kuba buli kimu kye weeyagala wakikolera ttaano. Boyi mumwagaliza amazaalibwa amalungi. Mr. President. Bebo Banamagye ba His Excellency the Elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine abamusindikidde obubaka obw'enjawulo okumwagaliza amazaalibwa amalungi. Tweyanziza nnyo, tweyanzeege. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, the Elected President of Uganda. Olunaku lulwe tetwagala kugamba kintu kirala kyonna, olunaku lwa mukulembeze waffe, so tumulina kumulagala byokka, tewali agambayo. Leero lunaku lwa mukulembeze wa Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Yes. Omwoyo omutukuvu ajja kubonekera era nga omwana gw'onaazaala yalinunula Uganda mu buwambe. Amannya ge aliyitibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nkakasante nti Museveni n'abantu be tebawamba omwoyo gwa Mukama mu drone nga bakola ensangi zino. Eky'okumuwamba teweeraliikirira. Oyo omwana aliba yaliibwako amafuta, aliba ayagalibwa, aliba wa mukisa era aliba wa ddembe. Ajja kumenyawo okutulugunyizibwa kw'abantu okuliba mu ggwanga n'okuwambibwa okuliba kuliwo mu biseera ebyo, era nga Uganda eriddamu n'eba ya ddembe nga bwe bwali mu kusooka. Kale kanzikirize kubanga omwoyo Mukama watyo bw'ayagadde ninde okuzaala Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nzikiriza nga Mukama Katonda ye mubeezi wange. Amina. Margaret, kola mpisiza okuzaala omwoyo wa Mukama agenda kununula eggwanga Uganda. bannange nga kirungi yamumutwale mulago. Nedda ekyawandikibwa kigamba nti sobola zaala mu ddwaliro kubula mulago lw'ensonga ebitundu kirana ku lukinya abakazi abazaalirayo bafiira musanya nga bazaala ate abasawo babba eddagala n'enguzi esuse. Margaret, nkwali kulikako olugogo. Omuzira gunajja nga mulimu n'ebbalafu nedda. Nkutwale wa. Ekyawandikibwa kyagamba nti nja kuzaala mu lusuku nga lwa sementi. Kano nigomba. Mukwano, kanite ntambula.
wanange. Congratulations mukwano. Congratulations. Margaret jangu. Imuka mpola. Omununuzi w'eggwanga. Omununuzi w'eggwanga. Azadde bannange. Omununuzi w'ensi. Kyagulanyi. Omununuzi w'ensi. Eyo Kyagulanyi. Bobi. Sentamu. Kamulabyeko. Kyagulanyi sentamu. Azadde. Akaaba amaziga. Akaaba olw'embeera eggwanga lirimu. Bannayuganda mulaze His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine omukono ogw'ekimemete tweyanziza nnyo tweyanzeege mwebali kwagala pulezidenti waffe omulungi omulonde Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine banange omukono mungi sirina nakibunyiza beebaza naye twebaze Katonda eyatuwa His Excellency. So as we celebrate Bobi Wine, we celebrate celebrating mu angles zanjawulo. There are those who celebrate a father, nga abaana be, and those n'abo abaagala okutandika obufumbo, they celebrate a father in him, engeri gy'akuzizaamu abaana be. Then there are those aba celebrating a husband. Yeah. Most of us twayingira ebintu by'obufumbo busobola okuba nga tebuli stable ng'obubwe oyinza okuba obwe buli stable nnyo nga bwanywera nnyo oba naye munda eyo waliwo ebimutagaza naye ng'eno ku bbala babibikkako but abavubuka abasinga bali inspired okuyingira ebintu by'obufumbo because of Bobi Wine. So we celebrate a faithful person kuba level kwali ne kwe yali waafunira omukyalo oyo. I'm not saying nti ayinza okuba teyayendako naye tetumanyi naye ku level kwe yali banne bangi abagiriko betugamba nga it is a public secret nti ye ne skirt batambulira wamu but yokulaba nti akikuumye n'akuuma that institution. We celebrate that. Then we celebrate the youth, omuvubuka eyakola ebintu by'obuvubuka bwe n'akoleramu ensobize nga okunywa ebiragalalagala okunywa ebiragalalagala okulwana okuwemula n'abikolera mu myaka gyabyo. But that let alone ne to celebrating omuvubuka eyakola a hard working youth away from ebiri negative ne yali muvubuka eyakola ennyo era abakubanga ali mu nsi ina sente nga zirina value ng'osobola nga amaanyi gossa mu kintu genkanankana n'ekyofunamu yandibadde ali wala nnyo naye kati wano e Kampala Uganda okola nnyo naye okufuna kiba kitono. Then we celebrate the investor in him nti abantu bangi tukola sente naye okuzizaazaamu steps za sente ziri 3 okuzikola okuzizaazaamu n'okuzikuuma bye bintu bisatu the steps za sente. Then that alone the redeemed person in him who became a symbol of hope, a symbol of change. Hope nti nange luli kyalumu nenva mu biragalalagala nenfuuka omuntu obuvunaanyizibwa. Bobi Wine we celebrating mu angles zanjawulo. There are those who celebrate a father, nga abaana be, and those n'abo abaagala okutandika obufumbo, they celebrate a father in him, engeri gy'akuzizaamu abaana be. Then there are those aba celebrating a husband. Most of us twayingira ebintu by'obufumbo busobola okuba nga tebuli stable ng'obubwe oyinza okuba obwe buli stable nnyo nga bwanywera nnyo oba naye munda eyo waliwo ebimutagaza naye ng'eno ku bbala babibikkako. But abavubuka abasinga bali inspired okuyingira ebintu by'obufumbo because of Bobi Wine. So we celebrate a faithful person kuba level kwali ne kwe yali waafunira omukyalo oyo. I'm not saying nti ayinza okuba teyayendako naye tetumanyi naye ku level kwe yali banne bangi abagiriko betugamba nga it is a public secret nti ye ne skirt batambulira wamu but yokulaba nti akikuumye n'akuuma that institution. We celebrate that. Then we celebrate the youth, omuvubuka eyakola ebintu by'obuvubuka bwe n'akoleramu ensobize nga okunywa ebiragalalagala okunywa ebiragalalagala okulwana okuwemula n'abikolera mu myaka gyabyo. But that let alone ne to celebrating omuvubuka eyakola
a hard working youth away from ebiri negative ne yali muvubuke yakola ennyo era bakubanga ali mu nsi ina sente nga zina value ng'osobola nga amaanyi gossa mu kintu genkanankana nekyofunamu yandibadde ali wala nnyo naye kati wano e Kampala Uganda okola nnyo naye okufuna kiba kitono. Then we celebrate the investor in him nti abantu bangi tukola sente ne okuzizaazaamu steps za sente ziri 3 okuzikola okuzizaazaamu n'okuzikuuma bye bintu 3 the steps za sente. Then that alone the redeemed person in him who became a symbol of hope, a symbol of change. Hope nti nange luli kyalumu nenva mu biragalalagala nenfuuka omuntu obuvunaanyizibwa. Hope nti nange luli kyalumu nenfubutuka yonna gye nfubutuse mu mbeera yonna gye ndimu nenfuuka owakabiri. Hope eri abo balowooza nti waliwo enkyukakyuka erina okubaawo era abantu bangi abali mu parliament awo nga yabateekayo yabawa essuubi n'abagamba kisoboka bahululamani ne bagende mawokota Akayimba ne bagende Bukomansimbi then mulimu ne beeyasangayo ng'essuubi lyali baweddemu nga bamanyi ekisanja ekyo ekya 221 tebadda n'abawa essuubi n'abawa amasannyalaze ne beeyongerayo. Then hope in the music industry he has been feeding the industry ekyo nkibagamba buli lunaku for the last 5 years n'abawa essuubi abantu okumanya nti mu industry eno abantu abalimu balina ku kitiibwa era beetaaga okufiibwako ebyo temubafuddeeko basobola okubafuukira ekizibu. In him who became a symbol of hope, a symbol of change. Hope nti nange luli kyalumu nenva mu biragalalagala nenfuuka omuntu obuvunaanyizibwa. Hope nti nange luli kyalumu nenfubutuka yonna gye nfubutuse mu mbeera yonna gye ndimu nenfuuka owakabiri. Hope eri abo balowooza nti waliwo enkyukakyuka erina okubaawo era abantu bangi abali mu parliament awo nga yabateekayo yabawa essuubi n'abagamba kisoboka bahululamani ne bagende mawokota Akayimba ne bagende Bukomansimbi then mulimu ne beeyasangayo ng'essuubi lyali baweddemu nga bamanyi ekisanja ekyo ekya 221 tebadda n'abawa essuubi n'abawa amasannyalaze ne beeyongerayo. Then hope in the music industry he has been feeding the industry ekyo nkibagamba buli lunaku for the last 5 years n'abawa essuubi abantu okumanya nti mu industry eno abantu abalimu balina ku kitiibwa era beetaaga okufiibwako ebyo temubafuddeeko basobola okubafuukira ekizibu. Our elected president of Uganda, Bamwagaliza Robert. His Excellency, the elected president of Uganda, Bamwagaliza Robert Bobi Wine, buli omu amutenda lulwe, buli omu amwogerako lulwe, baganda bange, mikwano gyange, Mukama Katonda wange. Kama Katonda wange, the elected president of Uganda, Bamwagaliza Robert Bobi Wine, abaana bamulaze omukwano, abaana bamulaze essanyu, tukyagenda mu maaso n'okwagala n'okusanyusa ate era n'okwaniriza his excellency. Tukwagaliza Mukama akuwe obukuumi ate era n'obuwanguzi obw'enjawulo. Bamwagaliza Robert Bobi Wine, the elected president of Uganda, gwe tuli naye nyabo.